tusaba mwana wa mama otambuze obubaka buno butuuke ku basawo bonna mu ggwanga Uganda, basiniya wamu ne bato baabwe ba intern doctor gye buvuddeko ababadde tebagoberera ba intern doctor babadde bateeka wansi ebikola olwa gavumenti okubawaliriza ku kifuba ogenda okukola mu malwaliro ga gavumenti gonna, naye nga ba intern doctor tebakolera wadde omunwe gw'ennusu nga bakolera bwereere. Bwe bato ne basalawo ne bateeka wansi ebikola okutuusa nga gavumenti erowoozezza ku musaala gwabwe n'obutya bwe bayinza okuyita mu bulamu nga bajjanjaba abaana b'eggwanga ewatali wadde omunwe gw'ennusu. Bwe bato ne beegattibwako ne bakulu baabwe basiniya okulaga obutali bumativu bwabwe. Era olunaku olwajjo ba intern doctor batuse ku buwanguzi nga bayambibwako bakulu baabwe basiniya, era gavumenti yapondoose nekkiriza okusasula ba intern doctor emiliyoni namba buli mwezi. Njagala okwebaza basiniya abasawo bonna mu ggwanga, mwebale nnyo, mwebalire ddala okuyimirira wamu ne bato bammwe. Nammwe ba intern doctor mwebale nnyo butatiiririra ddembe lyammwe. Twebaza mwenna abayambyeko abaka ba paalamenti, naddala ffe ab'ekibiina kya NUP, abaka baffe abatukiikira mu paalamenti, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naabo ne bwoba oli wa NRM naye nga wayimiridde wamu ne ba intern doctor, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okwebaza kansala Dr. Nalukwago akiikirira ewaffe Makindye Firi era nga ye minisita w'ekikula ky'abantu ku KCCA. Webale nnyo, webalire ddala kamaama kubanga oyimiridde wamu n'abasawo ba intern doctor obadde oyogera ku nsonga ez'obuli kadde, era olunaku olwajjo ba intern doctor batuuse ku buwanguzi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala ba intern doctor ne basiniya mwenna mu ggwanga Uganda okuyimirira wamu nga mubanja obwenkanya olw'abo ba intern doctor. Njagala obubaka buno bugende eri mwenna bannayuganda nti byonna bye twagala, byonna bye tuluubirira, byonna bye tulwanira, bwe tuyimirira wamu tugenda kuwangula. Mwana wa tata, byonna bye tuyitamu bwe tuyimirira awamu tugenda kuwangula. Wakati mu kubanja obwenkanya, mu kulwanirira eddembe lyaffe, mu kubanja obuwanguzi bwaffe, mu kubanja omugabo gwaffe nga bannansi ba Uganda, okweyagalira mu nsi yaffe, okubeera n'obukulembeze bwe twagala, okukyusa obuyinza mu mirembe, byonna nga tuyimiridde wamu nga bannansi ba Uganda tujja kutuuka ku buwanguzi mwana wa maama, wakati nga tugondera amateeka okugagoberera wamu nga twesiga Katonda omuyinza wa buli kintu kyonna, tujja kutuuka ku buwanguzi baana ba maama. Ba intern doctor tebatiisiddwa, gavumenti yabadde tiisatiisiza n'obagoba ku mirimu, naye bayimiridde wamu wakati nga bagoberera amateeka bawangudde. Era ne bwe bakutte abaali beekalakaasa 6 gavumenti yagambye egenda kubalowoozaako butya bweyinza okubaliyirira abo abakwatibwa 6. Njagala okimanye nti bayimirira nga tewali kutiisibwatiisibwa, nga babanja eddembe lyabwe, ng'ate bagondera amateeka, nga beesize Katonda, bawangudde. Mwana wa kitange, byonna bye twetaaga mu ggwanga Uganda nga tuyimiridde wamu tujja kutuuka ku buwanguzi. Temupowa, temugwa